Ngeyo yaleesemu okubagana empawa naye nga ddala tumutadde wano olw'ensonga eziwerako. Ensonga esooka nti twagadde abeere kumpi ne Metropolitan gwe yaddira mu bigere Theodoros Nankyama agalamidde wano era singa ogenda tumuteeredde ddala wansi w'ebigere bya Ssaabalabirizi Metropolitan General gwe yaddira mu bigere. Mu kifo kino kye kimu we wagalamidde jjajjaawe oyo gwe twogerako ennyo era amanyiddwa nnyo nga Obadiah Basajja Kitalo Kabanda, y'omu ku basajja ababiri abaakwata omuli gw'ekirisi eno n'okuginoonyerezaako n'okugituusaako wano mu Uganda. Agalamidde wano n'ekitwaga nti agalamire awo okumpi ne jjajjaawe. Ensonga endala yeera yoba nti mu kifo kino kye kimu mwe mugalamidde omusajja eŋŋwaŋŋuli gwe twandiise ddala mu eŋŋwaŋŋuli eyanoonya n'azuula ekirisi eno gwe tuyita Sparta Ssebbanja Mukasa era naye agalamidde wano. Twagadde okumuteeka okumpi n'abantu abo olw'okukumana ddala ekitiibwa kye n'emirimu okumwebaza gy'akoze mu baweereza okuviira ddala ku madaala ng'omudiikoni singa ava mu bulamu obw'ensi eno tazingibwa mu ngoye eziziikibwa oba embugo, wabula ayambala ekyambalo kye eky'obuweereza era bw'aba nga agalamidde tufuba okulaba nti bw'atunudde buvanjuba kubanga edda waaliwo okulowooza obukristaayo okulowooza nga kwakusangawo nti enjuba gy'eva kirowoozebwa nti ne Katonda gy'akola ki gy'ava. Kakati nga tugaa nti bwe tulizuukira ffenna tugenda kutambula nga tudda buvanjuba, tradition twalisangawo naye ate obukristaayo Orthodox ne bugirera era ne bugikuuma nti newankubadde nga tumanyi nti Katonda ali wonna, newankubadde nga tumanyi nti tulimanya engeri gye tugenda kugendamu mu ggulu, naye bwe tuba tuziika abantu baffe okusooka nti abaweereza bakabona tubaziika mu ngoye zaabwe ez'obuweereza era bw'olaba Ssaabalabirizi ayambadde nga bw'abadde ayambala ng'akula ekitambiro kya mmisa era bwe tuti bwe tujja omumuteekayo ekyo nga kalombolombo akaga nti era bw'atyo nga bw'abadde atuweereza kuno ku nsi ate agenda aweereze ne mu bwakabaka bwa Katonda. N'olwekyo ennyambala yeeyo ayambala ebyambalo bye byakubadde akoleramu mu mmisa entukuvu kaakati era ebyo bye tumuziikamu. Tewali makulu gali awo ga njawulo wabula yenteekateeka bwe tuteekateekamu omuntu agenda okuwerekebwa nti omuntu agenda okuwerekebwa ayambazibwa era ne bw'aba nga tabadde muweereza ayambala ngoye ze eza bulijjo z'abaddemu n'ayambala ekkanzu ye bulungi n'ayambala ekkooti ye bulungi n'ayambala empale ye bulungi n'ateekamu n'engatto n'ateekako n'ekkooti n'alyoka yeebaka kubanga ddala bannaffe naddala abali mu nsi endala akakalombolombo k'okuzinga omuntu tebakalina nga ffe wano bwe tukakozesa mu Buganda wabula bamwambaza bwambaza n'anyuma ayinza okwambala ddala olumu ku lugoye z'abadde asinga okwagala ne bamuziika kakati naffe bweti bwe tuteeka nti omuntu ayambala engoye ze z'abadde aweererezaamu nga tugaa nti ne bw'anaagenda mu ggulu agende n'obuweereza obwo. Babadde bamukubira saluti kubanga abo bonna bw'obadde olaba baana be baakuzizza ate baatuusiza ku ddaala eyo bwakabona ng'abawa obwakabona. Kakati mu kumusiibula mbayimirira awo era nga okumwebaza n'okumujjukira ebyo byonna byakoze mu bulamu obwo. Ffe tukkiriza nti omuntu ateekwa okwabizibwa olumbe. Ffe tujja kwabya olumbe olwaffe oluvannyuma lw'ennaku 40 ffe twabyanga ennaku 40 olw'omwoyo naye bazadde be ekika kye kisobola okuteekateeka ne kituyita era ne tubeerawo ne twetaba mu kwabya olumbe olutegekebwa ab'ekika kye. Sinodi entukuvu evaamu eronda abantu abo. Kaakati oyo alaba amangu ddala nti ekifo ekyo kiteekwa okubamu omuntu akuuma awo nga tebannatuuka kulonda. Kaakati alaba Ssaabalabirizi ali okumpi n'amuwa obuvunaanyizibwa okugira ng'akuuma awo era patriarka waffe yalonze Makarios ng'ono Ssaabalabirizi mu kibuga e Nairobi n'amugamba sesetula ebigere ogende ogira ng'olabirira era ng'okuuma ne mitopoli eyo ey'e Kampala. Kwegamba mu buvunaanyizibwa bw'alina e Nairobi bamwongeddeko n'obuvunaanyizibwa okugira ng'atukuuma. Kakati ekyo kituuka ddi era kisa kiggwa ddi nti ajja kubeerawo ng'atulabirira paka sinodi entukuvu lw'eneetuula. Sinodi etuula ekitebe kyayo ekikulu kiri mu Alexandria, etuulamu babishopu bonna abali mu Afirika mu nsi ez'enjawulo. Kakati bwe batuula mu sinodi eyo waliwo amannya g'abantu abamaze okutendekebwa obulungi mu byeddiini n'emisomo emirala ne bakuguka abali awo abalinze okulondebwamu
singa baawo ekifo ekisigadde nga ekivuzudde nga tekirimu metropolitan. Kaakati basobolera okujja metropolitan mu nsi endala ne bamugamba nti kaakati genda e Kampala gw'oba okulirayo nga naye neeri abadde metropolitan ne bamukolako transfer. Bwe kitaba ekyo balonda omuntu ddala atabadde metropolitan ayinza okuba ng'abadde ate bishopu. Kakati mu kwawulibwa kwaffe eddala erisembayo mu kwawulibwa lyeryo erya bishopu. Kakati gano amadaala agaddako bakuwa buwi bitiibwa ebyo. N'olwekyo bayinza okulaba bishopu katugambe kati tulina bishopu w'eggulu tannaba kufuuka metropolitan. Kakati sinodi eyinza okugamba n'emutunulamu naye kati kakati ono bishopu ono gwe tuwatuwa obukulu bwa metropoli abeere metropolitan agenda akulira metropoli ye Uganda. Eyinza okulaba kabona, waliwo bakabona betuyita bakimandrait, bakabona nga si bafumbo bo bagenda mu buweereza nga si bafumbo. Kakati eyo lisiti ebe etegekeddwa bulungi, buli kabona atagenda nga si mufumbo bamuwandikamu eyo lisiti. Kati wabaawo ekifo ekifiiriddwako Ssaabalabirizi oba metropolitan, kakati bagendamu eyo lisiti. Okusooka ne bajjayo amannya 3. Bwe bajjayo amannya ago 3 bagaleeta mu sinodi. Ng'ani agaleeta ye patriarch, ssentebe wa sinodi eyo. Kakati ne bagoogerako ne bagubabanyaako ebirowoozo. Kakati bwe babeera abasatu nga bamaze okuboogerako, kakati buli atudde mu sinodi eyo nga tuyita mu kusaba, okusaba Mwoyo Mutukuvu abakeko abatudde mu sinodi eyo, era nga nabo beesabira Mwoyo Mutukuvu abakeko balonde omuntu asaanidde mu kifo ekyo. Batandika okusuula obululu, era asinze obululu obungi oyo yaba alondeddwa okutwala obuvunaanyizibwa mu metropoli eyo. Singa babaawo okusibagana era baddamu ne bakuba akalulu okulaba nti omu ayitamu asinza ku munne ne balyota bamuwa obwa metropoli okutwala obuvunaanyizibwa okutwala metropolitan, okufuuka metropolitan. Siya eklisiya eno emu entukuvu enkatulika ey'ekitume, eryo ly'erinnya lyaffe ddala, erinnya lyaffe ddala liri eklisiya emu. Lwaki emu? Kubanga Katonda ali omu. Eklisiya entukuvu. Lwaki ntukuvu? Kubanga Katonda mutukuvu. Lwaki y'abatume? Kubanga abatume be baagisaasaanya, kubanga y'abantu bonna. Eryo ly'erinnya lyaffe ettuufu. Kakati lino lye bayita Orthodox paatiike, bantu balipaatikako nga tumaze okwawukana n'Abakatuliki Abalooma. Twawukana mu 1554 we twawukanira. Kakati abatunuulize bagati bali Balomani Bakatuliki Balooma kubanga sente yaabwe esigadde mu Looma. Bano abalala Abakatuliki ne baga nti abo Bakatuliki Orthodox kubanga tebakyusizza mu ebyo bye badde batambuliramu, layini gye badde batambuliramu era gye basigadde nga batambuliramu. N'olwekyo eryo erinnya ne litukakatako. Kakati naffe ne tusaanika okweyita Abakristaayo, Abakatuliki, Abasodox, Abakatuliki, Abasodox. Ensi ezaavaamu Obukristaayo bwe bwatandikira, abantu babeera mu kitundu ekyo ng'abatuuze baali tebeefaako nnyo na kusala birevu na kusala nviiri. Era ojja kiraba nti si ekintu ekyo si ffe tukirina tufekka, naye ne bannaffe Abayisiraamu nabo ekintu ekyo bakola ki? Bakirina, eyo tradition nabo bagirina, nti osanga balese ebirevu. Kugamba nti omuntu naddala bw'aba mu buweereza etatunuulira nnyo mubiri gwe na kuguyonja kiri awo. Ebiseera ebisinga babimalira ku kuweereza Katonda nakukola ebyo Katonda by'ayagala. Kakati ne weesanga nti ne mu Bayibuli era kyalimu ng'abantu abo ddala abakulu abalina obuvunaanyizibwa ebirevu baabwe tebakola ki? Tebabisalako. Kakati eyo tradition neesigalawo nti bakabona abasinga bakuza ebirevu babireka ne bikula nga tebabisala, n'enviiri era nazo bwe zityo nga tebakola ki? Nga tebazisala. Ne basigala mu buweereza obwo. Naye nga tekiri tteeka nti atalina kirevu tajja kuweereza, nti bw'osala ekirevu nga bagoba mu buweereza. Kalombolombo akalerwa mu nsonga bw'ekyo.